NUP! Breaking news, Bobi Wine akwatiddwa ng'ayagala okubuka fensi akatambi kalina ye minister we oba muyite omubaka we owa Makindye asobodde kubanga ayita mukozi kumacha yabaddeyo ye abuuse Bobi Wine gwe bakute ye asobodde okutuuka mu Makindye okucyankalana buli kimu akatambi mbulina mu maaso awo nga buli nkola ya fono kwanda boyuji ka video madinsabo kampeleka like yabenga kaso tambula katukiri omuntu yena eyandikade kumanya kwino information na dalaba na banupu making a sure ntino information ujishiaringa mu WhatsApp groups cause chimanyi jemuli temo to them nechidala yagala munya endowooza yo mu comment section mulowooza Bobi Wine kyakoze okubeera nga abasimba amatooke mu Kampala kirungi oba si kirungi. Comment section njagala endowooza yo kale katuyongere yo na mawulire gaffe galeero wenjogerera saawa zineeno nga sinaba kukeneyo kansoke kujukize haji miti walinyo okulombereddwa gwenanga wali eyo olina ebizibu namba eri awesembe 1515 inboxing ku WhatsApp ajja kumanga kuyamba kimanyi abasinga mu mbuuza MP aliwo oyo yatolose oyo nogwe mulaba mu kifa na nyawo yasobode kubanga ayitamu ye yasobode kubanga ayitamu successfully yina yabadde no nabamu kuba foot soldiers basikale bade bakakirinya we because Bobi Wine kigambi bana ye yabadde yaguzida fuso namba ya matoke agogemula pa mato yabadde baginda gasimba kubuli kubuli olabamu oba pothole wonna mu Kampala era ye amujukira bulunyi tino omukuru Dr. Chizabesi J yatandise yo side ze uwe era police na ye yakedemu kwata sawa ku inabili izo kumacha aono Bobi Wine weyabade akola wabadagi nukuteka amatokeo au mula bao unaona Bobi Wine wabada kozechi wabadagi nukutekelea adea guze fuso namba ya matoke ngina kuwa kuplengi na kanoka video osoko kalabe Bobi Wine nga kunga abantu mirengi kuplengi na video uwe nga basirika lete wanaba okuita okumusa lako nga just yetegeka wetegesi okubena nga kolachi alumba yo Bana Uganda banange mwena ndoza mulaba embera ya makubo getuina mugwanga kasente zo mu musolozo nazo nazikozesebwa okuyamba bakwira makuba malungi mulaba bakwira bakatambuliramu bakanyeno gaitamu kino tekisobola koma okujja komwe banansi nga mvuddeyo okukomya enembera nolo ensonga eyo mbakunga mwena buli aina kyasobola okola akikola okulaga obutali bumativu obo simba mu bitoke obo simba mu ki tekijja okujukiza abo abalina zitereza ababeeko kye bakola nange kenyini nja kuyisaako eggali mu kibuga naye ate temulinda bakulembeze mwe kenyini musobola okubaako kye mwekolera nga bannansi byebyo byange Yamugamba, Pagira Museveni we yali atuzoganya mu kalulu ke yabba yakozesa COVID. Era mwe yayitira okutubba akalulu. Era yensonga lwaki tudda mu kalulu kano. Nti luli COVID gwe yakozesa. Kati naffe twagala tutwala omukisa guno okozesa abagenyi be. Tulagirawo obutali bumativu. Kubanga talina kikolobero kyagenda kola mu ggwanga lya Uganda. Nga abagenyi abo mwebali. Kubanga ensi n'ensi zigenda bazimutunuulidde. Awonafe chetugendo kola. Bakwate footage waba genyibe. Bakwate ni waisaba na Uganda nga abawamba bala gobu talibu mativu. Kati abalwanyi ngafe. Wetuli dedobozi liyo mkule mbeze nga astukidemu. Na ingida nechibuga. Yeyo action yetufu jetuetaga. Tusi tuse. Omanyife detuli nyoba abigambo. Era wetubalaba nga muwabye mudeno. Mudeno mwate mulwanyi sono. Mulwanyi sono. Ngafe tude bali.
kati kwa actioni tiketi twaziguzedda namu atusanga Kampala. Kati gobo we ulirango ulimunafu nyo. Tosobola. Stule chitoko chiteke mukubo. Kwate jinjoli sule mukubo. Sarake chivuga. Kwata sente zoli nazitele koba futu soja. Abana jebaliba kute pichite muli mafuta. Nganewe bafune mitwalo kumi kumi eta nunajireke waka. Eta najiwa mpichi. Nizisarako. Chivuga nechisa samara. Akasaja netukazo ganya nafe netukateka kukupulesa. Sagala wera vile. Enodiru tesobola kugwa butaka. Newe tubate tumujieko. Sente yomu soleyo jebakoze soko kwe kulakula nyane familia zao. Bagenda kujispeninga. Olunakoro. Okuzivi ikiriza vino. Elana ya jakuwa unga bagenyi bazo kubataba bie. Wagula bagenyi batu techifana nyichirala nyo. Ne wabatavudeko yeyo presa. Chemvamba gamba, tikatibuli chimuche tulinokola, fetu chikole wata tusubi nanti tunasituka. Era tumanyi tueta mwakalulu ya tuba, tugenda kusituka. Era tukungeba na Uganda, tukalonde, akabe, tuda mwakalulu. Bana okay. Uganda banange mwena, nduza mula ba embera ya makubo, ketuina mugwanga. Kasende zomu musolo zo, na zona ziko zesebwa kukuyamba bagwira makuba malungi mula ba bagwira waka tambulia mu waka nyeno gaitamu shino techisobo la koma ukuja komwe banansi nga mbudeyo mkukomia enembera nolo nsonge yu mbakunga mwe na budia inacha soko lokola achikolo kula gobutali vumatipu obo simba mu bitoke obo simba mu chi techijo kujukizabo abayino ziteleza ababeko chevakola. Nange kenyine nja kuyisa ke gali mu kibuga naye ate timulinda bakulembeze mwe kenyine musobola kuba ko chemekoleranga banansi bebe byange no boda gamba yo naye gali ajisa yo yayagale gwanga Mr. Kadingo bacho tula kwe uwo Kadingo bacho tewe umoza bulika sayo nonya Tanzania fetu kuogereko nakugamba musirusu no musekula mukinu. Watu gano musavi tajia kugenda yu. Musavi ni agenda tiwa mkwata. Haba na amra mamalika gama mkwata jieke. Obuza abuza ni mfuka gobo. Haba babuya buya wabajia wa. Na we ingali ingali musajia mu. Leader wa chivina. Musajia wa ni leader wa bichina awe. What are you? Mbia bichi miogaba. Mbia bichi. Siso wala kwata mwa sirusio. Nyanye mwe mfumbete chiseru chiramba. Mza nange naka ngubyo ngame nchoy. Ugenda chigwa. Leader wa chibina. Chani. National Unity Platform. Mungu akusali. Techirio. Rest in peace. Techirio chibina hicho. Rest in peace. Political parties. Bana Uganda mba mwagala okuba ne mirembe mugwanga. Mwegobe ko banabya bafuzi. Be banabya bafuzi mwina. Mwegobe ko banabya bafuzi mtu ajemba so mugwanga. Okusala sala speech hiyo. Ne spirit mweyogeredwa. Nengiri jeyogere duamu. Nemukuba nengalo. Yaga menenanga na mugamba. Enanga ndi wano kukugamba. Banomba kumamu murido. Enanga weya yu. Amateka ka government galiwa. Muku wata ujua na bantu ntiwa babada ya kumamu abantu murido. Musimanya kuzatia. Uwacho yote mumu arrestinga. Elacha yagana katinga bagenyi walimbu mumu arrestinga. Kati elacha yagana. Tewali mumu uya ui. Tewali agenda kugoberido. Kujako bikadingo bikatala bino. Atu yuma. Okosiku fuma. Omuntu omugeza sabane mea tegera nga nyoko ya kuzara. Oso ulo gubero yomu buya buya. Walo chifona nye chija chibi. Ndaba kase piki. Oso ulo gubero ya. Etuka mbanti omukulu wa National Interpro. No imi ano gama nje nanga ndiwa nukumuma batu mbunu. Weda goyo gerako. Nenka nyugereko. Mukuru wa National Interplatform, of course. Ela gwe nakatemba chakufuma nyo. Olina kulabisa bantu abali mbuyinza. Nesi pichi, buboyo gilanga leader. Olinu kujukiranti oli leader, olinaba 2 million, satu nechitundu.
abagamba nti gwanda okubeera pulezidenti waabwe kitukyerabira all the time your statements ziriko kubanga zina kye zigamba ng'ate nene kati zino ze wakoze mazima.